Khalifa Aganaga alabika nga atandise okupowa. Omanyi no struggle weri gwera oba kampeni za 2021 we ziri gwera. Ekituufu kiri nti bayimbi bangi bagenda kuba bagudde. Very many artists bajja kuba bali ku ttaka we tunaamalira ku struggle ya 2021. Lwaki bayimbi bangi basaze line? Bayimbi bangi bakoze decisions ez'enjawulo. Beetebyemu n'ebiwayi bibiri byokka. Eriyo abali ku NUP n'abala bali ku NRM. Abali ku NUP bali a bit safe kubanga basigazza abantu kye bayita people power. Ate abali ku side ya NRM waliwo emiwunyo. Khalifa Aganaga avuddeyo ne yeetonda ne yeetondera Bobi ku bbaluwa gy'amuwandikidde gy'ensomye emukko. Aganaga ono yomu kubatandika struggles tiyo si yomu kubajitandika na yomu kubajibukira nga yakajja era natugamba tyagala kwesimbawo mulubaga south ne bakatolu bwama wabula ngo banyiti endalewe no muzimu gutemba abantu baina muzimu gwe bakanyugira Khalifa Aganaga nga gumutemba tugenda okumaza Khalifa Aganaga ebirozo bekyuse nga ye orokesaded agamba wagira NRM ogwokitegera ere kyavaamu n'akwata n'akayimba kiboko fire n'akadamu remix ng'ajeregereza Bobi Wine. Naye mwana tunga omanyi ti Bobi Wine ku social media ako bwebaatu wa amateeka ne bagatugamba Bobi Wine tagambwako, Bobi Wine tavumwa, Bobi Wine takola. Etteeka liri ku social media olimanyi bw'otaliyiga ku Bobi Wine tosobola kumalako yadde olunaku ku social media okwo. Kyatwaliriza naffe ogayiga ne tumanya Bobi Wine amateeka baagatuwa. Bobi takola kino, Bobi takola kino, Bobi tebamukola kino. Tubitegeera kati wa Khalifa abatamanya amateeka ga Bobi ku social media be baazigwa batya Khalifa Aganaga eddale bwetandika omuwaga aloozi ekiwa n'akikuba Khalifa alanga okuvuluga buli wa nuupu atandika okwogera ebigambo kino nakiri nakiri ekyavaamu nga ne kati tagifunye bagiwa aloozi ya sinaati. Khalifa yalooza binaakoma bityo abantu baakyawa Khalifa ku intaneti okwo ku social media nga ne bapostinga ki likes ne zikendeera views za music wene zikendeera respect nekendeera buli kimu nekikendeera era ensi nesiba ng'emuvuma nga bw'okiwulira yalooza nti bajja muvumirayo omwezi babiveeko wawula babavumi n'abawalani aba NUP oba bawagira people power woowe bali bwe bagamba nti ogenda kukuwala nabo bajja kukuwala na myaka lubeerera balina obuzimu gwo. Khalifa atuuse n'akkiriza n'agamba butuufu ngenderera ategeeza ekivuno mu kwede nekijja very soon newokuba tukyali bintu bya COVID sibaba banamukkiriza yatugia Museveni mkwano gwe. Khalifa Aganaga avuddeyo neyetondera Bobi Wine n'amugamba Bobi nsaba onsonyiwe kyonna kye nakusobya nzikiriza mpagire kye njagala naye abantu bwebagambe balekere awo okunvuma abantu bwebagambe balekere awo okumpemula abantu bwebakuwagira bagambe banaye bansonyiwe nange nina mbe n'omukisa okuwagira omuntu wange. Khalifa Aganaga okulajja naku n'okulajja ne Bobi Wine ng'alaba ti Bobi Wine his excellency Kyagulanyi Ssentamu yasigazza olukisa oba omukisa yasigazza olukusa oba yasigazza monopoli n'amaanyi ne mandate okukoma ku bantu ba people power. Khalifa alaje naga nti abaana bamuwalaje abaana bamuvumye buli kimu kyabadde ateekako ebiseera n'ebirowoozo kigaanye agamba nti byonna badde nga abikola n'omugenda mu NRM ng'ekimutwalayo to look for a living to earn a living agamba nti mutuufu muvubuka eyeyiye ayagala obulabe bugende maaso wabula ng'embeera ekyali mbaaya ekyali mbi ky'obulaba nti akulosinga WW. Khalifa Aganaga agamba nti Bobi yamuinspiringa okufuuka politician era abantu bwa politics n'abuyingira naye munnange okuva lwe yasala ekkubo n'ava mu kibiina kya NUP n'adda ku kya NRM agamba ensi yamubijjira era kati yeetondedde Bobi n'asaba Bobi asaba abawagizi bamusonyiwe bamukalakase kimala. Buuza ku bbajja olabe ekyamutuuka kuva lwe yava mu NUP embeera yamutabukako buuza ku ono mwankulu ani akafulufiga wa mtuo mnene naye buuza ku bigi yai kyo kyamutabukako naye abeera mukwe buzaabuza. So embeera yeeyo eri ku bannaffe abo omukulu Khalifa Aganaga bad character nakyo bana agaa politics agenda kuleka abantu bali ku ttaka abantu bagenda kusiraana nga politics ono agwa onoowulira obucupa mu 2021 ngendo ng'etokota nze wasemanwa.